kitongole cha KCCA okweddiza obuyinza obw'okuyola kasasiro nga bwe gwali emyaka egiyise kubanga endwadde za kubatta. Bano bategeezezza nti okuva ekitongole kino lwe kyeggyako obuvunaanyizibwa obw'okuyola kasasiro ne kibukwasa kampuni endala embeera mu bitundu bino eyongera okusajjuka buli olukya so ng'ate ne ssente ez'okusasula abayola kasasiro tebaziraba nga n'ekyokulya kyabbula. Zibo bya batuze b'ebitundu omuli Namuwongo, Wabigalo, Kibuli, ye kasasiro abembedde ku makubo ssaako n'emyala egyazibikira kasasiro, ekibeera likiriza nti oba oli awo endwadde ziva ku bukyafu zaali balumba. Okusinziira ku batuuze n'abakulembeze mu bitundu bino, obuzibu babutadde ku kitongole kikesise ekyeggyako obuvunaanyizibwa bw'okuyoola kasasiro, olw'omulimu ne bagukwasa ab'amakampuni agayoola kasasiro ate nga ga buseere, ekiviiriddeko abatuuze kasasiro mmusuula myala. KCCA ne department etwala kasasiro naye lwakubeera tulina kyeba tuyamba kasasiro wuno ajjudde wano bamuleeta bamuleka kaawo ne bamuyitako buyisaawo kasasiro bulwadde bwereere. Zamuzamu Namugenyi ng'ono omukulembeze ategeezezza nga bwe baatuuka n'okukuba olukuŋŋaana okwesondamu ensimbi wakati mu kuteeseganya n'amakampuni gano naye ebyateesebwa byali byakigumaza nga ku byonna mpawo kyakolebwa. Ne tutuulako ne tuyita n'omwami Henry wa home clean mu nkiiko kati ziwerera bbiri ddala bbiri twasooka ne tutuula ne bannaabakyala ne tumwegayirira. Tumugamba muno mu Kibuli mulimu institutions ennene mojja ssente nnyingi kulwaki abantu bano abawejjere eiza tobasalirako oba okubasonyiwa. Bano batuuse n'okulaajanira KCCA okweddiza obuyinza mu kuyoola kasasiro nga bwe gwali edda kubanga bakoye ejjogo lya kampuni zino nga ne bwe bazisasula ate tezijja kunona kasasiro. Gumu gumu mu Kampala omuwejjere ow'Kawempe ow'Kibuli ow'Omugeto ow'Kabalagala mu mbeera eno bakansala okuva mu bitundu by'e Makindye East basazeewo okutuula bukubirire okunogera ekizibu kino eddagala mwe bategeereza nga bwe batandise okukuŋŋaanya ebirowoozo by'abantu ku nsonga ya ttende ziweebwa kampuni zino eziyoola kasasiro olwo bazitwale mu KCCA okusobola okutunula mu ndowooza z'abantu nga Abdulwakim Mugerwa bw'annyonnyola. Era mu nsonga ey'okuba nti tetulina kyekubira tulaga abantu tuveeyo n'ekinyusi ky'ensonga lwaki abantu balina ndowooza ki ku performance. Bakansala bagamba nti yadde baalondebwa kyokka mpaawo kye bayinza kukolera abantu olw'obutaba na buyinza ku nsonga ez'enjawulo. Tulwanye batuwa obuyinza ku magombola naye n'olupapula olupapula Lord Mayor abusaba ku division. Yasini Kyazengo ono kansala wa Wabigalo agamba nti enfunda nnyingi azeeye kubira enduulu mu kitongole kya KCCA okuyambibwa okulaba nga batereeza egimu ku myala ssaako n'okuyoola kasasiro naye nga mpaawo kyakoleddwa. Nkomplaininze nze bajje bazimbe emyala mpandise ebbaluwa ku division nkomplaininze wa ED mu kaseera kano bategeezezza nga bwe beewuunya okulaba ekitongole kya KCCA nga kyagala okuddiza kampuni zino ttenda ez'okuddamu okuyoola kasasiro so ng'abantu bwe bamukuŋŋaanyaamu tebalina nsimbi ekiviiriddeko okumukasuka myala ssaako n'okusaasaanira mu bantu. Twagamba nti omuntu anaasasulanga 1,300 omwezi mulamba abantu be twakwasa obuvunaanyizibwa bwe baatuuka mu fiiruli ne bakyusa ekyo. Jacqueline Nantale, BBS Terefayina, Gambuzi.